Yo, kiki ekiriwo baganda bange? Mwasuze mutya? Mwakedde butya? Mutusinza ki eyo gye muli? Anyway, onaku waffe lwakedde lwakabi, mane empewo nga mugimanyi kati esazeeko. Naye nga kyo, kyonna kye kiri tujja, tetujjagaana kubaweereza wadde aboogera boogera yogera bati. Papapapa. Kale ne weebuuza? Omuntu weetandikira n'ogambaku okole ekintu kyo. Era ekintu ky'okola osanga kiyamba ggwe n'abantu abalala bakyaga. Naye omuntu just from nowhere atandika okugamba biki by'okola brabra brabra kale naawe kikole kati oba oyombera ki? Munnammwe mulimba. Oba oyombera ki? Oba onyiigira ki? Bw'oba toyagala kubiraba bireke teryagaanye. Okitegeera? Ggwe bagamba ekikutteko ky'oba okwatako kitakutteko tokikwatako kireke. Siraba lwaki oba onyiiga? Oba onyiigira ki? Kibuuzo. Oba onyiigira ki? Naye omuntu n'anyiigira just from nowhere yayogedde atya? Neweebuuza kiki ekiba kikunyiiza muli? Kiki ekiba kikunyiiza n'owulira nga oswakidde oti ffe eriiso sho twajja kukanula tuti maaso oyagala toyagala ojja pakuba amasasi. Anyway, baganda bange, eriiso sho twagadde tugitwaleko kuleba endala. Twagadde ereme kuba bowa. Twagadde tubaweerezengayo ku luyimba at least every day. Mwe tumaliriza okwogera tuwayo kayimba ne munyumirwa kayimba baana abannayuganda ffe twajja okupromotinga bintu byonna oba mupiira oba nnyimba oba ozannya muzannyo oba okola ki twajja mwenna tulina okubatambulamu tulina okubatalaaga era lisosho tetujja kusirika tetujja kuziba maaso batusibeko obutambaala nga tulaba ekibi gw'oba tomanyi kuyimba tujja kuleeta nga w'oli abantu bakugambe olwo luyimba lwatuwadde muli sosho tetwawadde lwakabi naye ffe tujja kubaweereza naki kyonna kyoyagadde okuteekawo kiteekewo. So anyway, kyekyo muganda wange, baganda bange mwenabena gye muli, njagadde okutumirako baganda bange bonna ab'e Uganda, okutumirako abantu bonna ab'omu Europe eno yonna, njagadde okutumirako America, Canada, mwenna muli bakabi nnyo teri abasinga. Njagala okutumirako abo bonna bonna abakomentinganga nebagamba lisosho leero yayogedde ku gi n'atagambira akakompyuta n'akebera essimu oba nayo n'aginyiga. Mwana muli bakabi teri abasinga. Abalala bava ku mirimu abalala baŋŋamba muganda wange twetukomawo leeti naye munnange tuba twagala okusula nga tulina kye tuwadde tulina kye tukontributinze ku nsi ekibujjo kijja ng'okolera ki ensi yo. Just a simple question. Okolera ki ensi yo? Ogikoledde ki? Tolina? Ya naye bambi olina abayo n'agamba ye bambi. N'alumirirwa ensi n'agamba mukwa muganda wange n'abeera mu mbeera bwati gy'alimu. Kamugamba akantu ku kabudde bukabuka bw'omala ng'olina ky'okola oba n'ozza eri ensi oba eri omuntu omu kuba omuntu y'ensi. Olina ky'okola era obudde obwo bw'amaanyi nnyo. Baganda bange temugwangamu maanyi, mwe abakomawo leeti ne mukomenti ne mugamba muna eri sosho yayogedde ku ki katukyogereko banaye mukola ky'amaanyi nnyo nze nanze bana ensiima mwebale nnyo mwebalire ddala. Omuganda agamba temujja ng'okwo kitegeera muli bakabi nnyo tali abaya naye nga leero tugenda kuweza luyimba ki tulina omwana ono bamuyita Peter Miles. Alina akayimba ke yakoze, kayimba kalungi nnyo. Peter Miles mwana azaalibwa wali ewaffe Kyaddondo Ntebe. Omwana lifestyle ye ya music ebadde tebadde mbi nnyo, ebadde nnungi nnyo. Omwana akoze eno mwana n'akola. Naye Peter Miles abantu beebuuza omwana gwe wali oyimba naye wamusuula wa? Wamuteeka wa? Omwana oyo bamuyita Mission wamuteeka wa? Abantu beebuuza kuba balaba gw'otambuddetambudde naye ate munnange gwali okulanga naye wamuleka mabega wamuleka olw'okuba mwatabuka simanyi wamuleka olw'okuba tamanyi simanyi
So, chibuzo, yenayena ya gelo kubuzo chibuzo ku Peter Miles. Take out. Peter Miles ajabida ba. Peter Miles mkwano kwa penyo waliso show. Ila tugovelela nyo. So, lelo nakuluwa lelo Peter Miles ya gendo kula. Bagaliza nyo. Bagala nyo. Baganda bangi. Tumila mwenawe chadundu muli wakabi. Teri abenkana. Muli wakabi. Teri abenkana. Mwebali nyo mwebali ledala. Lelo Peter Miles ya gude o, ya gala osho ya fe. Mwerawe. Mwela wanye waganda bani. Akume mukamo ya takume la mpela. Liso show ya wagambi. Peter Miles, we sing upliftment for the poor ghetto child. Make them know we spread love all the while. So just listen to Marco profile. Alright, ghetto youths, this a for the ghetto youths. Ghetto youths, this a for the ghetto youths. We have to make them know them roots. America. Living in a life that we dream put back there as ghetto youth. Lexus, Benz, drop top, we have to use. How we can stand front page in the news. To make the bad mind confused, so we have to work harder. Make bad mind go sadder. Make me mama for the brother, so me stand taller and constantly wiser. To make the bad mind go away. Cha-cha show up, this is for me. Me put me troubles behind me. And me live another day. Now I can go before me. Me put up resistance. And make them get out of way. So we know where we went. Bad mind people are stressed with. Peter, this is what we say. And perseverance to your center, you're broken, you must get paid. Alright, Peter Miles, them now have to see we smile. Them rather see we mash up, and we them one style. Father, God bless we, from a little child. So the blessing them a flow like the great river Nile. So life is the greatest gift of all. So get to use, work hard and stand tall. When we stress to the father, my class, me answer and call. Me bad mind, no, me now fall. Cha-cha, show up, this is for me. Me put me troubles behind me. And me live another day, now I put up before me. Resistance, I make them get out of way. True. So we know where we went. Bad mind people are stressed with. Peter, this is what we say. Hard work and perseverance to your center, your brown, then you must get paid. Long time you never realize that me coulda live, I gonna see another day. But again, I feel so nice that church are gonna guide me along the way. Long time you never realize that me coulda live, I gonna see another day. But again, I feel so nice the church are gonna take me land me way. Church are show up, this is for me. They put me troubles behind me. I me live another day. Now I put up before me. They put up resistance. I make them get out of way. So we know where we went. Bad mind people are stressed with. Peter, this is what we say. Hard work and perseverance to your center, your brown, then you must get paid. Church are show up, this is for me. They put me troubles behind me. I me live another day. Now I put up before me. They put up resistance. I make them get out of way. So we know where we went. Bad mind people are stressed with. Peter, this is what we say. Hard work and perseverance to your center, your brown, then you must get paid.